kyokkaabira abafu bakisussa. Kati naddaga nti omukyala bw'oba okungubagira omuntu tosussa nnaku mmeka okujjako gw'osussa y'ono illa ala zawjiha, okujjako nga bbaawe yaafudde. Arbaata ashuri akungubagira emyezi ena wa ashra n'ennaku kkumi, naye ng'ate sikaaba. Okungubaga kyeki? Bwe kuteekako byakwewunda, kwe kubanga takkirizibwa kufumbirwamu eryo ebbanga, tebakkirizibwa kumwogereza, takkirizibwa kufumula kufuluma genda awatali bwetaavu, okubaita okukungubaga. Naye sikaaba, okukaaba tokkirizibwa kkaabira mufu n'osusa ennaku ssatu. Kati abateekawo ebijjukizo olunaku lwe bajjukira abafu baabwe balina kye bakola tajdidu lbuka, ennaku buli lwe bayinga nga bakola okusakuzika. Jjukira ekibaleesawo, kujjukira mapagaani ga taata waabwe ga muzeeyi. Ekirala ekirimu mu kuŋŋaana okwo, adamu ridwa bikadaillah, adamu ridwa bikadaillah, obutasiima kusalawo kwa Allah. Okirabe obutasiima kusalawo kwani? Kubanga jjukira ekibakomyawo awo kufa kwaki kwa muntu oyo, sibe kiri? Kati mukomawo kuno mulinga abalaga mutuufu taata yali badde akyaliwo. Obaolaba mutuufu taata yali badde akyaliwo. Mutuufu taata Allah alabika. Kubanga woba osiimye okufa kwa taatawo nti Allah yamutonda yamutwala, kalasi genda okola ebirala, ensi eno tambula, tokomawaawo mu kujjukira. Olinga agamba nti Allah yakola ensobi okubatwalako mukadde wamu, n'olwekyo temulinde mukomawo ne mumala olunaku lwonna munakuwala. Kati ekyo kibi ky'amaanyi, okuba nti muddiŋŋana okukaaba. Ekyokubiri, temuli basiimu, adamu ridwa bikadaillah watasakhuti, obutasiima watasakhuti, okuba nti mwasiima nti mukadde wamwe yalibadde tannafa. Ekirala ekyokusatu ekirimu mukubeera nti muddiŋŋana omukolo ogwo mulimu alqiyamu bilibadati ghayru mashrua, okuteekangawo ibada eteriiko njigiriza yannabi. Kubanga bwe baba bashiriku, bwe bakuŋŋaana era bakola ebikolwa byabwe eby'ekisiriku, ne balima ebijja, ne babikka obubugo, ne bakola batya. Ate abasiraamu duwa ya taata, duwa ey'olunaku taata lwe yakola ki, lwe yafa, bataddewo ibada ne bagiwa n'obudde. Ate mu busiraamu ffe buli ibada eriko obudde erina kubaako enjigiriza yannabi. Tolaba eswala duhuli tugisala enjuba ekyuse, budde magaribi enjuba emala ggwa, budde okusiiba fajiri, budde okusiibuluka enjuba erina ggwa, budde hijja mwezi gwa Dhulhajji, ramadaani mwezi gwa ramadaani. Tegera buli ibada kasoojiwa obudde, bagamba leeta obujulizi. Kati gw'otaddewo ibada ey'okusabiranga taatawo buli mwaka olunaku lwe yakola ki? Kati okuteekawo ibada olunaku taata we yafa wakijjawa? Kubanga ibada kusaba duwa ya busiraamu, okijjawa taata lwe yafa tinateekawo edduwa. Ewali tadde musiraamu ebitali taibu. Nolwekyo enkolagana yaffe n'abafu, nnamba esooka abantu bannabbi Nuhu akhtau, baakola ensobi mu nkolagana yaabwe n'abafu, ne basooka kulowooza tulina okuteekawo engeri gye tunajjukira abaki, abafu baffe. Ate ffe mu busiraamu tetukkirizibwa kuteekawo olunaku lwa kujjukira bafu baffe. Era kyo tulina okugamba n'abantu b'amawuledi, tubagamba nga bwe muteekawo amawuledi ag'olunaku nabbi lwe yazaalibwa, muteekewo n'amawuledi ag'olunaku lwe yafa. Azilongazwa mugamba mutya buluzungu? As simple as that. Sibe mugamba ajimiti, hey, bade nila bide uruzungu uli wali ni ajimiti. As simple as that. Nabi yafa, yazari wa, ni musanyuka. Yafa, hile mteka wa maulidi. Fechi lava, urunaku wa maulidi, yafa, wali sinze na uku. Nde mkulema kwa angi. Nile yatumi wakale, lewamu wa mbaka. Nabi watekewe duwa, na maulidi. Alimuhimu, mzeche njaga na msichecho. Nze kigambo kyange kiri enkolagana yaffe n'abafu erina kuba etya. Siwe tuli enkolagana yaffe n'abafu erina kuba etya. Abantu bannabbi Nuhu bakola ensobi, ne balowooza mbu enkolagana yaabwe n'abafu kujjukira
bitibwa byabwe kujukira be bafa ne batakomawe yani bakore nsubi yo kubiri wanu baroza anna min tadhkiri al-amwati timukujukira abakubawe albina'u ala kuburihim bazinde ku kuntana zawe okiraba bari kunkuragana yawe nabaki nabafu bala banti mukurongosa min aujihi al-ihsan ila al-amwati albina'u ala kuburihim bala banti mungerezi ekiitibwa kulongoosa eri mufu kuzimba ki haji kuzimba ki haji nyimirire muko kukola ki olinza okwebakira waki aha naam kuzimba ntana okiraba bo balowooza balowooza mu ngeri z'okulongoosa eri abafu zimba ki n'okutuusa olwaleero gende kaberebere gende kaboohe gende Butambala gende waffe Bugerere genda eluhero genda wa bazika entana nzimbeko oba sinzimbeko mumba mubulira entana nzimbeko oba ndeje wafwa genda wana wakai ndeje wafao waliwa wali omuziki teche mmanga wana wali wati uri kukubo entana ziliya omuyembe mtiribu wali wena omuchi ne omuzikiti nzimbeko oba sinzimbeko abantu ensobi zibasinga okukola mu dini muno zisinga kuba tebategeere enkolagana yaabwe n'abaki n'abafu kabuli bazikola ki bazizimbako wakamira ngenda muleetera ne kanzunzu ati buli kateera gikyusa nagizira bagira obuguli zine zitambula nga zinoonya bunoonya musomesa zimunoonya bunoonya totawaana kugira oti kubanga zibobera mukutuba obona okulota obona ogira buli kaseera mubuteekemu zine zinoonya eddoboozi weeringa zitoo zitula zikyuka zokka Allah babiri mufune sente wama haji mchibi kabuli abantu bazikola ki bazizimbako olw'obutategeera enkulagana yaabwe n'abafu erina kutambula etya nibagala bazimbeko enzimba yonna tewali kabuli ya mulangira tewali kabuli ya kabaka tewali kabuli ya mufti tewali kabuli ya pulezidenti tewali kabuli yaani minisita asaabeera nga musiraamu ekkirizibwa okuzimbwako enjigiriza ya mutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muhadisi ya Jabir ibn Abdillah tujagira nabbi yagaana ebintu bitaano ku bintu ebitaano byagaana yagaana albina'u alaiha okuzimba ku kabuli ku ntaana z'abantu makbara yagaana tebazizimbangako kati enkolagana yaffe n'abafu yevaako obuzibu enkolagana yaffe n'abafu yevaako shiriki baakola ensobi ne balowooza nti enkolagana yaabwe n'abafu balina kuzimbako tobala ffe twagaanibwa okuzimbako oba kuno kwemuzimbako okwokubugiriza okubugiriza okwammwe ku mwasiramula atwazimbye kuzimba kwa busiraamu n'abasa abatabuligi bantamaava ne kuno okuzimba kwaffe okubusiraamu bakugaana naam okwo si kwa busiraamu kumuzimba nemubugiriza ebbalibbali nemulekawo wano mubuwaana ayitira ng'azuukira ani yabagamba mbu bagenda kuyitira awo ani yabagamba agenda kuyitira awo mufu ekiyama kirinda afuna mulyango waana ayitira ekigenda okubona n'ensozi zigwe ensozi zonna zigwe wati ku ttaka zonna allah yagamba zifuumuuke nga epamba ezo ensozi zemulaba amayinja nga gafuumuuka bufuumuzi ate omufu yeetaaga mulyango olaba olusozi lufuumuuka fani oba mwabaaki mama amaadija manya basula mwabaaki abazimba ku ntaana okuzimba ku ntaana mwakijjawa nabbi wamwe sallallahu alaihi wasallama yagaana n'atubula allah yakolimira abantu abazimba ku ntaana n'abatekako enzi teri kabuli ezimbwako teri kabuli batekako nyumba isamba muziike bamuteekaawo kalas akawaisingana allah era abantu balowooza mbu okuzimba ku bataata baabwe min al ihsaani ilaihim kibalibwa mu kulongoosa eri bakadde bammwe olina yisa n'ebirango kuwagaana okujja okuzimba taata twayisa ebirango wiiki namba ebyaki wagaana okujja okuzimba taata ate sente ozirina taata ali awo enkuba emuyitamu etya ali awo enkuba emuyitamu mulinga abatalina sente tubagamba mwebuzabuza bwebuzabuza ayogera n'ebitasaala nakusaala tasaala naye alaba okuzimba kabuli yensonga enkulu ate abasajja abomulembe gwa nabbi Nuhu bafuna entegeera eteri nungi
nti enkolagana yaabwe n'abafu n'okulongoosa eri abafu kwali batte kuzimba ku ntaana zaabwe bitali kituufu. Five, bwe baamala okukola ebyo ebikolwa ebyo fajaa ashaitaanu, shaitaanu nejja n'ebagamba anna abaakum, bataata bammwe kaanu yaabuduuna haulaai rijaali, baali basinza basajja abo. Laba obuzibu bugudde kati, olaba obuzibu obunene kati bwe buzze. Buli obusooka bubadde na butonotono, obusooka bubadde bwa kuzimbako buzimbi, obusooka bubadde bwa kujjukira bujjukizi bafu baabwe okubawa ebitiibwa, kati shaitaani yeebazze ne bagamba nti aa bataata bammwe baali basinza abo. Jukira bali abazimbako baafadda ne bagenda, ne batabani baabwe baafadda ne bagenda. Ate mwe mwateekawo olunaku lwe mujjukirako taata wammwe, kati abali baawo nga bagamba olowooza luno olunaku bataata baaluterawo bwereere. Oyo jjajja aliko ensonga, oyo jjajja aliko ensonga, ng'abaana tebatandika kufukamira wali jjajja buli lwe bajja. Jjajja ebintu byagaana, jjajja ebintu byagaana mu tawuni, ne jjajja tukwatemu. Naye nga ne jjajja gyali agamba nti Allah yatuwa ekisiraani kya suloni, ali wena afukamidde ku kabuli. Abantu bali muzikiti basala bafukamiridde Allah, yafukamidde ku kabuli nga yali awo. Jjajja, jjajja tukwatemu, kibuga kigaani. Naye nga jjajja agamba nti twafuna ekisiraani kya suloni, abantu bali basala bali muzikiti yali wano ku ntaana afukamidde Allah kyokyomuliro kisula ekyo. Abantu bakira kubijja kugenda kufukamira ku ntaana zaabwe ne bafukamira, zino ze bazimba ne batekako n'obuyumba, batekako gyeri eyo waffe naawo alabanzi bazimanyi. Twalina Sheikh Muhammad mu Kenya njiirani kuno ku simu eri South Africa, bajalirira yonna yonna eno ebbali waayo obuwoowo obulungi, ekeeka emirungi, kapeti ennungi ez'ebyoya, batuulira ddala ne bafukamira bwe bati, ne bagyetuulula bwe bati, ne bagira bati, ne bagira bati, ne bavaawo nga imaani ey'ekikaafu ebakutte ne bafuluma, nga imaani ey'ekisiriko era bafuluma bonna bewombeefu bati nga imaani ya shiriki yonna ebalimye ku mitwe, bamaze okusinza mola waabwe, babita mola, mola yali mutuukirivu. Bafukamira bonna ne bagyetuulula, ne bateekawo ne ssente ne bayiwaawo ssente ne bagenda. Omufu yeeriireko enkolagana yaffe n'abafu si yagenda kufukamira wali ntaana oba oli mukika muzibu.